Bana chisinde cha Piero yimu butalo wenja ulo bakungani demo wino. O kulagibwa mbutongole chikopo cheba wangula mpakaza Piero Youth Farmers Sector Tournament. Eza wako mekirizu wajibufu deko. Amyuka sentebe we mpaka zino Serugo Beni ya yanjulidde bannabutale ekikopo kino mu butongole mu ndulu n'emiziro okuva mu basuubuzi. Obutale bw'omu kibuga Kampala okubadde senti bali ku ddembe na muwongo Kasubi Wandege ya Nesite Bazano obulala be babadde ku mukolo guno ogubadde makunale ng'entanda okuli ekibya kuba ffenna abakkiriza mu bitabo ebitukuluka ebe Kurani okusonyiwa kwalimu ate omuntu yenna atambula kambenze teri ali kikumi ku ki naye okusonyiwagana kye kisinga biki Bano bakubiriziddwa okubeera obumu okusobola okutuukiriza ebigendererwa byabwe. Sentebe wa Team Vibe Intestacy y'omukolo guno asabye banna Owino okukozesa omukisa guno President Museveni gwe yabawa ogw'okubafuula abalandiroodi okwekulaakulanya bave mu bwavu. Mu butuufu obadde opangisa wano olw'okampu obukadde bubiri. President n'agamba nti nga bw'olina sale yange tosasula akasente ako kakungaanye kasobole okukulaakulanya ove mu katale n'omulala ajje naye atandike eyo enkulaakulana eba y'amaanyi.